Kwaniriza nate ku Ugandan Kitchen. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okubeera nga okozesa oven. Tugenda kubeera nga nkozesa eno oven ya Blue Flame. Osobola okulaba nti nno eyina amasiga gano abiri agakozesa electricity oba agakozesa amasannyalaze. Then tubeera nga tuyina ne buno bubiri obukozesa gas bwoti nga bw'obulaba. So obeera ng'ojja wano n'otaninga on switch. Eyo switch y'amasannyalaze but also obanga atanize on oven yo because ne oven nayo yekozesa masannyalaze. So eyo switch w'ogiteekako ojja wano n'obeera nga kati kano ak'okubiri ke ka wano ewasemba. So w'okajja wano n'obeera nga okataninga on like that because wali otaddeko switch waggulu, so wano ojja n'okanyora right away kaba kagendako. Era wano kikulaga nti kati waliwo ku buno bukuuka already akali on. Eno switch eno ey'okubiri yeya wano ewasemba. So era ogenda okutandika okubeera nga owulira nti watandise okubeera nga wabuguumirira, ekikulaga nti nno omaze okubeera nga okateekako. So wano oba olina by'ofumba osobola okubeera nga kati obiteekako. Then osobola okubeera nga era kano okakyusa n'okazza awo wansi. So kati buno nabwo buyinamu engeri y'omuliro, engeri gy'osobola okubeera nga you regulate the heat. Bugenza busiimuka. So final oven badde ngikozesa emyaka 3. So ojja wano nti wano obeera kabeera kali off. So bw'okateeka wano gwe muliro omutono ogwo. Jjukira twagambye kano kakola ku wali ewasemba. So kati w'okakola bw'oti kiba kitegeeza wano omuliro otaddeko omuliro omutono. W'okazza wano oba okoze medium heat oba oguli awo wakati. Then w'okazza wano kiba kitegeeza oli ku high heat. Yes, like otaddeko omuliro nga mungi. So yeyo engeri gy'osobola okubeera nga obukozesaamu. Eri gwe ayinza okuba nga oyina oven oba wakagula oven yo nga weebuuza batya webeera ng'ekolamu. Era kyekimu ne kano nti the moment wokataaninga eno obeera tuli ku low heat, then ne tudda wano ne tubeera nga tuli ku medium heat, ne tudda wano ne tubeera nga oyongeza omuliro gwo. Yes, just okanyoolako bunyoozi katono banga rotatinga bw'oti tokateekako nnyo maanyi. Osobola okubeera nga era okabanga akapressingamu bw'oti then n'olyoka obanga okyusa like obanga akanyigako then n'olyoka obeera nga okakyusa bw'otyo. So era wano okanyiga bw'oti kiba kitegeeza wano wekaddayo nga kali bulungi kali straight, awo kiba kitegeeza oba omaze okubeera ng'ojjako. Naye oba wakaggyako omuliro teguggweeramu there and then right away. So coils zo zino zisigala nga zikyayokya oba nga zikyabuguma. Osobola okulaba nti eno already evaamu omukka. Ekyo kikulaga nti already kweri. So kati wano oba obadde olina ky'oyagala okubeera ng'obugumya kyonna, oba obadde olina ky'otaddeko ky'ofumba, osobola okugira ng'okyakireseeko omuliro ogwo guba gukyalimu paka nga gumaze okubeera nga gukuulinga. Makinga sure nti oba olina abaana abasobola okubeera nga batuuka kuno ku oven nga mwana mukulumuko ng'ate okozesa cookers zino, abaana tobaleeta nnyo mu kiyungu because basobola okubeera nga ateekako kuno engalo ne bubeera nga bumwokya because ayinza obutabulaba nti already omuliro kweguli. So omakinga sure nti nno bwe buba bukyayokya at least tuuzaako entamu yonna nti omwana aleme kubeera nga ajja all of a sudden abeere nga ateekako omukono gwe bubeere nga bumwokya. So wano tubeera nga tujjako bw'otyo nga bw'olaba, era olaba nti n'akataala kano kabeera nga kazikira ekikulaga nti nno oggyeko. Kusaba obeere ng'onyambako okuba nga Ugandan Kitchen ekula yeeyaawo. Kusaba obeere nga osubscribinga, bw'ojjaawo beera nga onyiga ku subscribe button. Kitegeeza omaze okubeera ng'osubscribinga, then beera ng'oddamu onyigewo ojje wano wansi ku notifications obeere ng'onyiga ku all. Awo kitegeeza nti nno ojja kubeera notified bwe mbeera nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku YouTube. Bajja kubeera nga bakusindikira notification obeere ng'ojja olikinga, osharinga, okomentinge
kusaba obeere ng'osharinga with your family and friends. Beera ng'ondekera feedback awo mu comment section buli w'obeera nga oyina video yonna gy'otryinze out with your family and friends. Nkusaba obeere nga ompa feedback awo mu comment section. Beera ng'osubscribinga, likinga, sharinga and let me know what you think about my recipes. Then wano tujja ku gaasi, already switch yaffe waggulu kweri nayo tugyetaaga. Then ne tubeera nga wano tujja ku gaasi bw'otyo nga bw'omulaba nti eno noobu bw'ebanga eri bw'etyo kiba kitegeeza eri off. Subire nti wano osobola okubeera ng'ogiraba. Wano kiba kitegeeza nti eri off. So bw'ogikola bw'oti n'ogitaaninga owulira ne sound eyo gy'ereeta ekikulaga nti otaaninze on gaasi wo. So bw'oba ng'omaliriza by'ofumba switch waggulu n'ogiggyako ne wano ojja n'otaaninga off like that. Okubeera nga weewala okuba nti singa omuntu yenna aba ayingidde mu ffumbiro ayinza okubeera ng'anyoola wali eri kukuuka n'okakkana nga gaasi ali mu kuyita naye nga temumanyi. So kiba kirungi nti oba omaliriza okufumba beera nga neno nayo ogitaaninga down, awo kiba kitegeeza gaasi omuggyeko. Then kati wano tugenda kuba nga tulaba batya w'otaaninga on gaasi. So ogisanga wano ng'already because obadde tolina kyofumba like okedde ku makya, so kabeera nga kali bwe kati ekikulaga nti nno gaasi wo tali on. So wano bw'oba ng'oyagala kuba ng'ofumba olwo otandika okubeera nga okakyusa ne kadda waggulu bw'otyo nga bw'olaba ne kayimirira bulungi nnyo. Then n'obeera nga wano ojja n'otaaninga on, owuli already atandise okujja. Then wano ojja n'onyiga lino eppeesa lye likola nga layita nti bw'olinyigako bw'otyo right away nga gaasi wo agendako bw'otyo nga bw'olaba. Wano gaasi obeera nga tumuggyeko. Olaba nti bonna butunudde waggulu ekikulaga nti nno obeera nga oggyeko gaasi oba nekuukayo ogiggyeko like tewaliwo kiri on. Then oba kati wano tuddayo ku gaasi nti osooka n'omutaaninga on, oba kino osobola okikola ng'omukono ogumu gukutte wali kweno layita nga togulala gukutte wano okubeera nga gutaaninga on. So osobola okulaba nti era eno yennene ku kali akalala akatono. So kisinziira ku biki by'oyagala okubeera ng'ofumba. Singa oyagala kubeera ng'ofumba mmere nga nnyingi muko, oyagala ku muliro nga mungi, so obeera ng'oteeka wano. Then obeera nga otuuse ng'olaba nti eyidde but oyagala ebeere ku muliro omutono, then osobola okubeera ng'otransferringa n'ozza wali eri ewasemba. So tuddamu wano nti ontaaninga on bw'otyo nga bw'olaba. Then nembeera nga wano nyiga n'olaba nti nno gaasi abeera nga ataaninze on, awo n'obeera ng'otandika okufumba byonna bye weetaaga okufumba. At times mbeera nga nfumba nembeera nga nreducinga gaasi wange. So yeno engeri gye nkikolamu okureducinga ng'omuntu wonaabeera nga oreducinga omuliro ng'obadde oyina ky'oboobeza oba ng'obadde oyina ky'ofumba. Yeno engeri gye nreducingamu bw'otyo nga bw'olaba nti nkaleenta ne mba nga nzija nkanyigako mpola mpola bw'otyo nga bw'olaba. Wano katuddemuko. So obeera nga ojja okataaninga mpola, olaba nti agenda reducinga mpola. So osobola okulaba nti wemba nga nina ekintu oba mbadde nfumba nseenene ng'onjagala zireka ku muliro mutono, yeno engeri gye mba nga reducinzeemu heat zireme kubeera nga zisiriira but zisigale nga zikyali ku muliro omutonotono. So ye engeri gy'osobola okubeera nga oreducingamu gaasi wo. Abantu abamu bagamba nti gaasi tosobola kubeera nga omureducinga like omuteekako abeera ku eyo level paka. So ye engeri nze gye mbeera nga nreducingamu okumakinga sure nti ndeseeko akantu katono ddala akansobozesa okubeera nga either kawoominga oba nga kabeera nga kasigala kakiipinga emmere oba enva ze mba nfumba nga zikyali warm naye ate nga siri ku gaasi mungi, nti kino nsobola kikola ku ono omunene ne wali nawo ewatono. So ne ku gaasi naye alimu levels nga bw'otyo bw'olaba nti wano wekabeera because kakoma wano ko like tekataaninga kweyongerayo kusukka wano. So wano kiba kitegeeza nti mutonotono, yalinganga level entono esookako. Then wano kiba kitegeeza nti ogenda oyongeza. Wano kiba kitegeeza ogenza omwongeza. Olaba nti gy'oku mu kubeera ng'okataaninga kabeera nga keeyongera wano oba oyongereza we katuukira wano mu makkati awo abeera nga mungi nnyo ddala. So yo gy'oyinza okuyita high heat.
nga kaŋambe otaddeko emmere oyagala etandikirewo okutokota mangu, otaddeko ng'ogwo ng'oyeetaaga omuliro omungi, emmere etandika okubeera ng'efumba. Then wano n'obeera nga ogenda maaso n'oreducinga. Eno jjukira wano oba oyolekedde okuba nga omutaaninga off. Ensonga lwaki wano as you go obeera nga areducinga bw'otyo nga bw'olaba. Then before you know it ng'ali off okatereezezza bulungi. Kye kimu era ky'okola ne wano nti you turn on then n'obeera nga onyiga. So wali nawo n'obeera nga wakola ki? Wataaninga on era n'abanga ajja. Era naye osobola okulaba nti wekabeera bwe kati nga kali makkati kiba kitegeeza ali ku muliro mungi nnyo like mungi. So then wano okataaninga n'okazza wansi nti abanga reducinzeemukko but still era basigadde ali mungi. So era wano w'ojja ng'obadde oyagala okubeera nga obanga mureducinga yeyo engeri gye tukolamu nga bwe twakoze wali nti okataaninga ng'olinganga agenda omuggyako bw'otyo mpola mpola. Sobola okulaba nti waba agenda reducinga kati because oba oyagala kantu katono nnyo endereza mpola. So kati kano kaba kakumala era okubaako ky'ohiitinga, kaba kakumala okubaako ky'obugumya kyonna ky'oba weetaaga okubeera nga oteekako awo ku muliro omutono ogwo ogwa gaasi. Then wano tubeera nga tuyina oven nti zino tuzimaze okubeera nga knobs zino tuziraba nti zino bbiri za gaasi, ti zino bbiri za kuuka buno obukozesa amasannyalaze. Then zino ebbiri eziri wakati ze za oven. Kusaba obeere nga likinga, sharinga and leave a comment below. Tugenda kubeera nga tweyongerayo mu part 2 tubeere nga tumanya batya osobola okubeera nga okozesaamu electric oven, tubeere nga tunnyonnyola mbalagenze batya wembekinga n'oba obadde toyina timer n'obekinga buli kimu kyonna ne kibeera nga kivaayo bulungi. So nkusaba obeere nga likinga, sharinga and leave a comment below. Tubeerabira kubeera nga ofollowinga ku Instagram ne TikTok. Until next time, thanks for watching.